Mumanyi kirambiro kyaffe ekyabuganda butya? Tubalamusaako nti nobuli mutya, mujebaleko, mujebalire ddala. Obulamu bugamba butya, abaana ba maama? Naffe nno twakedde, bemulaba wano titulina wadde omugozi bano n'akamu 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 n'akamu. Wekubakubakola wekubakubakola wekubakubakola, ensunasuna owulirizanga kyewesunyasunye bwe buzibu bwofunyeko bwokka, naye nga birala otambula bulungi. Weewaawo, erekika ziri 9 zokka ezagenda kusaa 12 amakya amalungi ag'olunaku olwaleero. Basabola banya batubala musago ndi muli mutya? Mujebaleko, mujebalire ddala. Obulamu butambula butya, bannange? Suna Ben! Wange, wange! Bannange, olwatuuka, olwatuuka! Olwatuuka nga mbalabira. Bannange, omusajja Suna Ben nga abakyala bana bamuwamba, basimbye Pajero ne bamuteekawo ne bamutwala in an unknown destination. Bulijjo nawambibwa. Ne bamukuuma incommunicado. Incommunicado. Naye Suna Ben akomyewo nga talina wadde enkwagulo yonna. Twebaza Mukama Katonda yabamba eggulu n'ensi, yateekawo Pulezidenti Museveni okukulembera eggwanga lya Uganda emyaka 40, nga wala bafuanga emyaka emyezi ebiri ebiri balukongwa binayiisa. Naye ngaoli ku Bukedde Fama embuutikiza amakya gunaku olwaleero, Dr Tyabala omugo gwa Musa n'omuti gwa White Star Maki Premium White Detergent, Tafon Sense, Jeton Fabrics, musuku lwa Benz E200 compressor, musuku lwa Benz 325 ml, musuku lwa Benz G-Wagon 63 Cross Country, musuku lwa Mercedes Actros agalabidde wali ku Spear Motors. Olina kyogamba ekirasuna Ben? Kati gwe fala giri emyaka gyosazeeko gwogenda ogifuga. Myaka emeka? Oyinza nti 2065 si? 2065 bani mbadde munsonyiwe gavumenti, 2065. Ogifuga oba jjajjawo yagenda ogifuga? Buzeyi agenda okubeerawo. Nkomyewo mu luwanada lw'egaza. Wulira abasajja. Yes, wulira, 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 wulira. Bukadde butya yonnako olwaleero? This is the Frank. Bukadde butya? Esa. Nase webake, webake, tetusimbudde, tugenze. Ojja kudda awo ogambe nti hi, hi, hi. Hi, hi, hi. Nga ffe tuyiseewo. Esa. Hi, hi, hi. Nga ffe tugamba tema kilo 5 zisiike. Esa. Oteekeko kacumbali, amatooke. Esa. Kale oba muwogo, kyoyagala kyokola ki. Oyinza n'okulirako pizza. Hey! Yes, because you have money. Kubanga sente weeri. Okeera, bw'obanga okeera, gamba tema kilo 5, bampe ne pizza 2. Yes, you have to know you have to eat pizza with mixing with pork. Pizza pork. Pizza pork. Yes, because you work in, wakolamu. Okolamu. Yes. Siibula.